Tukwaniriza nyo tuli ku CBS Emanduso chinana mwenda katonyeze bili lero lwa kutano na kuzo mwezi mulana chitegeza anti ensiyo naye kuzalo nako olwa bachala ugakutusa ko olwa lero ku sawa 3 nze Faridah na Nakazibwe ngandwa mune munange Juliana Kanyomozi we wow olwa lero abachala bonna mugwanga bali mukuzo lunaku lwabwe nga wamubu wano mugwange mikole mikulu jiri mu district ye Katakwi nga president Yoweri Museveni mgenyo mukulu wadde nga tukuza olunaku luno abachala banji mugwanga bachalina okusomozebwa kwa amaanyi kubwa nanyini kutaka ekibaletedde okusigalira emabega mu byenkulaakulana mu kiseera kino abachala mu Uganda bakola ebitundu 5 ku buli 10 mu byobulimi n'obulunzi bakola ebitundu 7 ku buli 10 choka kubwa nanyini kutaka abachala bali ebitundu 20 ku buli 10 byokka ensonge kwata kutaka nubwa nanyini kutaka ekosa butereva obulamu bw'abachala mu byenkulaakulana okulwanyisa enjala ne mu ngeri endala ez'enjawulo minisita w'ebyettaka n'amayumba Judith Nabakoba agamba nti ensonga ezirimeseza abachala okufuna obwa nanyini kutaka zisibukira ddala mu buwangwa bwa Africa katubirabe okuyamba abachala okufuna ettaka waliwo omuchala Immaculate Nantongo ngayeyambisa ekibanja kye ekya Facebook ki Fabulous Beautiful Homes yatandika okusomesa abachala kumitendera omuntu mwayita okufuna ettaka twafunayo abachala bangi nga bajja mu inbox ebyo nga bikyali awo minister ow'ebyenjigiriza mu bwakabaka bwa Buganda era nga yatwala ebyobulamu ne yafesi ya Nabagereka Owekitiibwa Kotelida Nakate Chikomeko asabye abachala okwegattako omuwendo mu bya tekinologiya basobole okwongeza mu byenfuna yaabwe Owekitiibwa Nakate era akuutidde n'abaana b'obuwala abali mu masomero okwettanira okusoma ebya science nga yengeri gye bagenda okunyweza n'okutereeza ebyobulamu by'abachala bannaabwe Gabri mukyala afayo okweteeka ko muwendo buli kiseera naddala mu bya tech abamu kubakulira amasomero ag'obwannannyini baagala gavumenti ekendeeze ku bbeeyi y'ebintu ebyetaagisa mu masomo ga tekinologiya kisobozese amasomero okusomesa abayizi nga buli kimu wekiri mu kufulumya ebyavudde mu bibuuzo by'abayizi aba S6 bye baakola omwaka gwedde akulira ekitongole kya UNEB Dan Odongo yategeezezza nti bakizudde nga agamu ku masomero bwe gatalina bifo bwe basomeseza abayizi essomo lya technology Mama, another area that will require urgent attention is ICT apart from the general paper Wawogega maulire oluwalero kumandu so sawa sato tuwesime nyonti oba dena fetu yozayoza abachala mwena abasobodde okutuuka kuluna kulunone tubajukiza nti ekitiibwa ky'obuchala kiva wa Katonda abamu tulaba nti mutandise okukyevuma naye tujukire nti tuli ba mugaso tuli ba muwendo nnyo eri ensi eri eggwanga Uganda n'abantu betulese mu ggwanga awatali ffe njagala okukakasa nti n'abaami bayinza obutabeerawo so twesibe nnyo nti mukkiriza okubeera kyemuli aba bakikkiriza abatanda bakukikkiriza namwe netubakubiriza nti mwenyumirize nnyo mwekyo kyemuli mbadde Faridah Nakazibwe omukyala yeddira ennyonyi nga mbadde wamu ne munnange omumbejja wetor Juliana Kanyomozi tubagaliza olunaku olulungi era tusaba sawa sajja Kabaka awangale Juliana
Nange abachala kambo ngerezeyo kano nti mukole nyo umaka gwakatandika mukole sente mwezimbe kubanga bwe mwezimba muba musobola okubanga muli confident nga temwetya ate sente we muzikola muyigenga ya muzisavinga n'okuzikozesa zizale endala omchala enanga ina kasente munsao abera na amanyi amanyi abampita Juliana Kanyomozi msanyusanyo kubera n'okumacha galero sala sajja kabaka awangale sipe brunch. Nse Faridah Nakazibwe, senyonjo, ndi mukyala mu Uganda, neddira nnyonyi, nga nsibuka mu Buddu ne Mawogola, nakulira Mawogola mu district ya Ssembabule, ne nkulira mu Lwengo e Mawogola, nakulira mu Ssembabule, Lwengo, Masaka, ne nsomera Kembale, Kampala, era mpangalira mu Kampala kati ndi mukyala muzadde, ndi mukyala munnamawulire, ndi mukyala muna business ndiye vintu bingi experience year review olwa lero gubadde omulundi oba mukisa gwangu gw'okubiri okujja wano okuweereza Ssaabasajja ku lunaku olw'abakyala nasooka ne nkikolako mu ndoza 12 mu 2 oba 2 mugumusijukira bulungi naye naliwoko experience njikira mu kiseera ekyo nali manyidde nnyo TV era we nali nsibula abantu nabagamwe bali nnyo kulaba NTV akawungeezi naye leero mukama nsaasire ne nkijjukira nti tuli wa Ssaabasajja so kibadde kintu kirungi enjawulo si y'amaanyi lwakuba nti wali weetaaga okwepimpinga ennyo n'ojja nga weesetinze nnyo mu byendabika maloboozi biki naye wano kasitojja n'otuula script yo ng'ogiina I think kibadde kintu kyabulijjo tume because kino madde nkikola okumala akaseera message eri abakyala bangi tebakyalina ssuubi abaami babasuulawo si batabuliseeko abakyala bannange mbagamba nti tuvudde wala nnyo olugendo olubadde luwanvu abatukulembera omulanga bagukubye ebiteeso biyisiddwa amateeka gayisiddwa okulaba nti basitula omukyala mu byenjigiriza mu byensimbi mu byobulamu n'ebintu bingi kakiri eri ffe okulaba nti ate efforts z'abali ze bataddemu okulaba nti tuvaayo gye twali mu myaka egy'edda ne tusituka ne tudda ku meeza zeemu ku meeza zeemu ne bannaffe abaami ate tuzisuula muguluma muguluka nga tudda mu kwekubagiza kubanga omwami akusuddewo omwami kirungi nnyo ffena twagala abaami kirungi nnyo era mukama bw'aba mukuwadde kirungi nnyo tukyebaliza naye ate bwe bibanga biganya ate era teweetuga si enkomerero waliyo abaami abalala bangi nawe mwenyinyini osobola okwetuusaako ebyo byoteekeddwa okwetuusaako oba byoyagala okwetuusaako singa ojjukira nti nze mukama yampa amaanyi ate go gali natural n'ogamba kino kye neetaaga mpita wa okukituukako era n'okola ekyo so tulekeraawo okudda okwekubagiza buli kaseera neweekubagiza kino ate ffe tebatukoledde kino si buli kimu nti bagenda kitukolera ensibu entyo si weeri the world is not supposed to be kaseerengetokoka obuwonvu bubaawo obugga bubaawo naye kiri eri ggwe okufungiza n'omanya nti nze nnina amaanyi aganga agali nakyo Katonda ge yampa nampa amagezi olusi n'abaami abamu ge batalina era kiri eri nze okusala amagezi okulaba nga mpitawo ku kye njagala okutuukako. Waliwo abawala bangi basomye amawulire baagala kubeera nga ggwe Faridah Nakazibwe bakole ki ku nakulwa abakyala message y'abaana abawala basomye amawulire abasomye amawulire mwebale tubayozaayoza abamaliriza n'abakyali mu lugendo olwo muli bamukisa nti emikutu mingi egiguddwawo zi radio nyingi TV nyingi ate katwafuna n'omukisa social media yajja nga bw'okyanoonya ani akutwala oba kutekinga on okutandika okufuna mwekyo kyobadde oluubirira okufuna naawe otandika okwegulirawo emikisa egijjo buli muntu kati alina TV yekusimuye eyinza okuba terabibwa bantu bangi eyinza okuba tefuna musaala tefuna nyingiza nga TV zino zetumanyi zezifuna naye yeyinza okubeera entandikwayo nogamba nze ensi kanjeyanjulire bwenti wajja kubayo omuntu ogu andaba era anyingize mu sisitemu eri gye nalwaniriranga edda okutuukamu beera kyoli mulekeraawo okwagala okubeera nga Faridah mulekeraawo okwagala okubeera nga gundi beera ekikyo kyoli be unique in your own way ensi ejja kulabirayo ate naaba baagala okukisusa because okenze mu bulungi binnemye kanyingirewo mu bubi yes tujja kumanya
Nero manyanti echivite chigenda wala it will be for a short time. And before you know it, towa chali akujukira. So be who you are, run for what you want to achieve, and you will get there. Mbagaliza ulakulaba chala ululunji, mukama bakule mbele, abagondeze byonna bibakaluubiriza oba bibasomoza. Yes, musobola okutuuka ku ekyo kye mulwanirira okutuuka era ne Katonda kye bakutondera okubeera. Mubeere bulungi. Amannya gange bampita Juliana Kanyomozi Akiki, ndi mutoro naye nga nazaalibwa Kampala wano ne nkulira mu Kampala era ndi mwana wa wano. Oluganda nkwanguyidde okusoma. Oluganda terunzi bwalidde nnyo, naye of course ate saakusinga ko muganda wange Faridah kubanga ate ye Kabaka. But kimpadde excitement yamanyi olw'okubanga nali nkikozeeko, kubanga nakolako ku radio lakuba nalinga nsoma mu Luzungu. Naye nga kimpadde challenge gye mbadde njagala okulaba nga bwe kinagenda nti kinyumidde. Nandiyaga dochida mnolala. Mujabu. Mumpite nkomeo. Kurunakula abachala luno. Mbubaka chiboline ya abachala. Mitendela jono. Abachala. Nze abachala njagala nyo bakubiriza. Buliwe funa chance okuboko. Gila nabo okukola enyo. Omchala omukozi. Omchala ina kasente ke. Aba wanja ulo nyo kubalala. Abera confident. Abera yugeza manyi. So nze njagala bakubiriza nti mwezimbe, mwetekemu akadde, mwesomese, muyige skills, mubeko bye mwekolera. Ne bwoba ng'oli mukyala mufumbo nga Katonda akuwadde omwami omulungi akulabirira, naawe bw'obaako ke weekolera, ne bwoba ng'omwongerezaako ewaka ng'omuyambako, kirina we kikuteeka aw'enjawulo, naye ate naawe ng'omukyala ng'olina k'olina ku bbali, kirina confidence eyo gye kikuwa ng'omukyala. So njagala bakubiriza mukole nnyo, mubere bamaama balungi, abalina abaana, abaana mbafeeko, mubalabirire, mbawa akadde. Ne bwoba ng'oyagadde ogendako out n'okyakalako genda weweemu, naye abaana babere priority. Abamu ku bakyala bwe bakoze emirimu ne bafuna ku nsimbi ate balalambadde, abo tebakyawulira waka, bafuuse bakiwajeri abamekubanga balinamu. Wono waliwo obuzibu. Kirungi nnyo nti ne bwoba ofunye ssente ng'ozikoze, ojjukire nti bw'obeera ewaka obeera mukyala. Oba olina okwewombeeka n'okola ebyo byonna abakyala bye balina okukola ewaka, n'olabirira omwana wo, abaana bo, omwami wo, ate n'okikola mu buwombeefu obw'amaanyi ennyo. Okubeera ne ssente n'ebitiibwa tekikyusa role z'omukyala ng'ali waka. Bw'ofuluma mu nnyumba n'odda eri ebweru, awo obeera mukyala oyo w'amaanyi, omukozi, business woman, CEO, byonna. Naye ate bodde ewaka olina okukakkana n'oyingira n'oyambala kahat, enkofiira ey'omukyala ne maama ow'ewaka, ate n'obeera ekyo. Erinnyo likumi okumala ebbanga. Waliwo abawala bangi abayingidde system ng'oli celebrity, naye ate bo ne bakisusa erinnya balikuume batya okumala ekiseera nga bw'okikoze? I think ekisinga obukulu kukola mirimu gy'okola, oba katugamba oli muyimbi kanjogerere mu gundi yange gye nkolamu, nti omulimu ogwo gukole ng'ogwagala, beera ng'olina passion y'omulimu ogwo. Togukola kubanga nti just oyagala kubeera star, kubanga bw'ogukola ng'oyagala kubeera star togenda wangala mu business eyo. So ekintu kyonna ky'okola, oba music, oba business, oba saluuni, oba kuzannya mizannyo, kasita obanga ekintu ekyo okyagala kijja kutuusa wala. Naye n'ekirala nti ne bw'oba ng'otuuse waggulu n'ofuna success eyo, era nzira ye kukiri eky'okubeera hambo n'obeera nga tekikutuuka nnyo ku mutwe, ne weerabira ki ky'olinga omuntu. Buli w'obeera nga tokkiriza feeme eyo n'amaanyi ago gye galeeta ne ssente ezo, manyi ssente ziwaga, oyinza okutuuka n'okyuka n'okukyuka. Fuba nnyo okulaba nga ebintu ebyo tebikukyusa, feeme n'amaanyi ne ssente. Ebintu bwebitakukyuse, ojja kusobola okusigala nga ggwe wa bulijjo, era ojja kusigala ng'owangaala mu mulimu gwonna gw'okola n'erinnyo olikuume bulungi. Buli bw'ono okkiriza ebintu ebyo kutuuka ku mutwe, ogenda kuva ku mulamwa. Abawala abato bangi bali eyo beegomba Juliana era bagala kubanga ggwe. Ntanda ki gy'obawa? Of course tebasobola kubeera nze kubanga nange Katonda yamplaningira kyange kirala, naye mbakubiriza okukola ennyo. Mbakubiriza okubeera
obuta uliriza nyo nyo bintu bikuza wansi kubango la mu industry no jetulimu abugere birungi we bali banji beba singa no bunji ne waluli ajjo kujja kugamba ekintu ogwe mu amanyi ulirengo bawo oli utoina kubeerawo so fubanya okulaba nga ulirizanya bakugamba ebirungi nabagamba ebitali birungi nengo laba bikuzimba nabo bawulirize bera mukakam abantu bokola nabo bawulirize bera ne team ekwagaliza ebirungi si team eyagala okukola mu bukozi sente ne team eyagala okule team eyagala okole ebintu ebikutwala ewala ate team eyo nge kuwa guidance buliwo bosobeza nga tebati akugamba anti gundi wano wasobeza wano wakoze bubi bwonoe kumira mbantu bwe batyo ojja kuwangala ero ojja kuba bulungi.